Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Webale guachaje kumideko Trendy TV East Africa. Tuwakugame tugenda kuwa any news and information regarding today's trail or today's trek of Bobi Wine okutua ujewada jate sete so kukola okutua layo petition mu office za UN Kololo na kurairo. Na gambie umupolisi, umuwa speaker wa polisi Patrick Onyango na kurairo. Yavudeo na gamba ti Bobi Wine agenda kukirizibwa na abantu basatu bokoku muwele kirako okutwala yo petition yeno ku office za United Nations Organization or Human Rights Organization ko era wechibadde era ku ngudo ezorekera ku kifeche Kololo azibadde Kololo block ezenja ulo naba police abenja ulo abugenzo kuwele zigenzo wera sawanga musambu police ezi ku ngudo zineno ekubye abanamawulire kubanga speaker wa polisi Patrick Onyango yabadde aganye naba media oba aba press okugoberera Robert Kyagulanyi kubanga inagenda na abantu basatu yache emphasize nzera kyetulaba esawa zino mu banamawulire abakubiddwa olunaku olwalero mulimu mukyala gwe bayita Irene Abalo ngono akolera Daily Monitor omukyala ono bamukubye nga yabadde agezaako okuwaganya okugoberera Patrick oba okugoberera Robert Kyagulanyi gye yabadde alaze mulimu na munamawulire omulala owa NTV nga bamuyita Kirifu Wamala nono omwami bambi bamukubye era bamuyisiza bubi si bweboka mulimu munamawulire omulala gwe bayita Timothy Murungi ngono akolera New Vision naye bamuyisiza bubi nnyo ne munamawulire omulala the famous Josephine Namakumbi akolera NBS naye tebamuyisiza bulungi olunaku olwaleero abapoliisi banyivu ddala era tebakkiriza munamawulire yenna yenna kusala kudda side zeri kukavaringa kintu kyonna kubanga order zavudde from above zavudde eri speaker wa polisi Patrick Onyango era kirambise bulungi even before this had occurred chovola ba banamawulire oba polisi bano abakozeseza amanya gera abakubye abapolisi abakubye banamawulire bano nga wechiri wechimiride sawa zineo zenye tugambye we are Trendy TV the number online TV station tugenda sigaranga tuko updating on any news and information regarding today's trek of Bobi Wine nga atwala yo petition ye yo kidnapping abawagizibe bebatwala abatwalira mu drone. We are Trendy TV, peace and love. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.